Olwaleero ng'abayizi baddayo ku ssomero, poliisi ekyalidde amasomero ag'enjawulo wano mu Kampala okukebera oba amasomero galina ebyetaagisa okwetangira omuliro. Entegeka y'ebitanda mu bisulo by'abayizi n'ebyo ebyetaagibwa Minisitule y'ebyenjigiriza. Omumyuka w'omwogezi wa poliisi Vincent Sekate yakulembeddemu ebikwekweto bino ng'awerekerwako amyuka akulira ekitongole ekiziyiza omuliro, Kihada Hassan, n'abaduumizi ba poliisi mu bifo eby'enjawulo. Ebikwekweto bino bitandikidde ku ssomero lya Kawempe Muslim, Broadway High School, Mbogo High School, ne St. Peter's Senior Secondary School n'alya. Ku ssomero lya Kawempe Muslim, poliisi ewaliriza abaddukanya essomero lino okufulumya ebitanda wabweru abayizi basobole okufuna we beetaayiza. Kati wano wetusookedde tulabye nti ekisookera ddala nti walina okubaawo distance ennene eri mu bitanda. N'ogenda okulaba nti gaapu eyandibadde nga kolido, abantu we bandibadde bayita singa wabeerawo omuliro ate bataddemu ebitanda. So singa wabeerawo omuliro gunaana oguba guguddewo, kiba kizibu nnyo. Jjukira guyinza okukwata ekiro, amasannyalaze gavuddeko, tekuli mataala. So omwana okufuna gaapu gy'asobola okuyita mwadduke kijja kubeera kizibu. Basanze ebyuma ebizikiza omuliro tebannabisaawo era poliisi n'ebibawanikirayo. Mbogo High School ne St. Peter's Senior Secondary School n'alya, abasirikale b'oku geeti poliisi ebagezesezza era n'ezuula nti bye bakola tebabitegeera. Swing the hands! Swing the hands! Swing your hands! At 45! Shoto, go! That is Shoto. That is Korea. As well. Nyuma, go! Nyuma, go! That is Nyuma. Okay, genda wali. That's Korea. Ya genda now. Ebimu ku bisulo bya Mbogo High School bibadde birungi nga birina buli kisaanizo okuleka ebitanda Minisitule y'ebyenjigiriza bye yasaba, wabula poliisi egenze okutuuka mu bisulo by'abayizi by'ekyomukaaga nga we basula wabiddala era n'ebalagira okwamuka ebisulo bino. Adumira poliisi y'e Kawempe Siraji Bakaleke obwedda agenda alya ku kawunga k'abayizi okulaba we bakatuukana n'omutindo. Amasomero gonna poliisi getuuseemu gabadde tegalina bisaanyizo byonna era gaweereddwa nsalesale wa nnaku 14 okulaba nga gataddewo ebyetaagisa byonna. Yono kafe gwetugezaako okulaba nti ng'amasomero gatandika tugatambulemu tulabe oba amasomero ago galina ddala ebyetaagisa naddala kusaidia ffe nga security abalina omulimu okulaba nga tukuuma abantu n'ebintu byabwe. So ensonga lwaki tusazeewo olunaku olwaleero ate tugenda kukoma wano. Tugenda tambula amasomero gonna gonna mu ggwanga okulaba nti tumonitaringa oba ogenda nga tucekinga galina ebyetaagisa agana abagatalina, tugenda nga okola nga ripooti bwe tunaaba tugenze ripooti tugiwe minisitule. Poliisi egenze okulambula amasomero gano ng'amasomero mangi agayidde omuliro abaana ne bafiiramu ng'eri kyasembyeyo lye lya St. Mary's SS Sanje Rakai ebintu mwe byayonoonekera. Mutebi Sulaiman yakusakidde eggulire lino okulabukedde TV.